Afuka fatu mandi wano nsababu sabi president president atuyambe webali nyo gwache 10 de kumukutu the buzz UG yona josinzira okutugoberera webali nyo webali ledala wabula ekiriyo kati esonga za segirinya embera sinungi nyo nakamu era olunaku lwa lero nakutusiza ko amawuli lenga kulagati yakomezeddwa awo mukoti era ebibadde sibirungi nakamu wabula mukyalo wa segirinya gwe bayita Nanfuka Fatuma avuddeyo mu maziga agekitalo ne yegayirira President Museveni nti bawe bamusonyiwe mu bigambo bye mukyala wa segirinya Muhammad Nanfuka Fatuma agamba nti ebbanga lyabadde amaze ne bawe tamumanyiko nti muzi wa misango amulaba musajja mulungi musajja mukaka mutaina buzibu bonna era agamba nti ejonna emisango gye bamuteekako just bamusibako matugambuzi emisango just jja kugatirira bagezeko kulaba nti segirinya Muhammad asibibwa era azemu nakubira President Museveni omulanga agamba nti mumbeera gyalabye bawe gyalimu era asaba President Museveni akirize segirinya Muhammad asobole okubanga afuna obujjanjabi kubanga nga bwe kugambye mu kusooka nti segirinya Muhammad embeera gyalimu eraga nti omusajja ono bamukubye bamutokyalinze wasi w'ebigere wazimbye tali mu mbeera nungi so omukyala we wasinzi nagamba nti President Museveni nkwegayiridde kiriza ba wange asobola kubanga afuna obujanjabi kubanga embeera gyali musinungi nakamu Nanfuka Fatuma ndi wano nsababu sabi president president atuyambe nze bbanga lye mmaze n'omwami wange sina kye nali mpuliddeko nti oba akoze kino oba kino nga kimenya w'amateeka era simanyi nze kyonna kye kiri simanyi oba kyavuddewo oba wa naye nsaba amusonyiwe sinza lumiriza nti abikola kuba simulabangako naye obulumi bw'omulabyemu obutuufu embeera sinungi mbadde nsaba tiisakiriza jjanjabwe mu butuufu bw'okujjanjabwa amusonyiwe atusaasire so ebyo byonna bwe bitambula mu ggwanga abantu beebuuza nti bannaaye omuntu wa bulijjo ng'anyigirizibwa omuntu wa bulijjo ng'ali mu mbeera mbi ne constitution yaffe eraga nti omuntu aba alina okufuna alina rights ze naye era abantu babakute suspect nahira baba tulugunya era nabamu mu makomera tebavayo so sofa eyembere eriwo era baba baba dotugobera mukusoka ne mama wa segirinya wamulabyeko nga akaba maziga gekitalonga kama tibanaye mutabani wange banaye taina musango mumute ebyo nabidiride nga omulamuzi basazeo koti esazeo nti segirinya akomewo mukoti enaku z'omwezi abiri mu mwenda guno omwezi kitegeza nti segirinya era still asigaddeyo mukomera so ebyo byonna mama wa segirinya ne mukyala we basinzi ne baga nti banaye President Museveni tuyambe ba wange taina buzibo ye mukyala wa segirinya era mama we naye agambye nti nange ndi mulwadde ne mutabani wange mulwadde ate ekikwase ennaku era mama wa segirinya agamba nti aine ekirwadde kya battlinga ekirwadde kyekusa ku kibumba era agamba nti mutabani we segirinya yabadde agezaako okulaba nti mama we afuna obujjanjabi kakati agamba nti eno embeera gyalimu ali mukomera naye takyasobola kufuna obujjanjabi kuba mutabani we yabadde agezaako kumanya nti afuna obujjanjabi obulungi so eyo yembeera eriwo embeera sinungi naddala kwabo ab'enganda z'abantu abaasibibwa segirinya ne Alan Sewanyana era ku misango egyo gy'abadde abattulinga najo era oludda oluwaabi lumwongeddeko omusango ogugamba nti yasobola okukumamu omuliro mu bantu bwoba ojjukira omwaka oguwedde omwezi ogw'omunana n'ogw'omwenda nga tuli mu biseera bya kampeyini era mujjukira Kyagulanyi Principal Nupu yakwatibwa era abantu ne beekalakaasa abantu abasinga baafa baafuira mu kavuyo ako era oludo luwabi lugamba nti ono yomu kwabo abasinzira ku mukutu gwe eyasinzira ku mukutu gwe ogwa Facebook n'asobola ku isaitinga violence mu bantu era yasobola okugamba nti abantu baveyo bekalakaasise gyegimu ku misango n'ogwo musango bagumwongeddeko kwegyo emisango still gyabadde abattulinga egyokulya mu nsi y'olukwe egyekita abantu ekibadde kigenda mu maaso saidi z'e Masaka so kiraga nti segirinya Muhammad akyali mukomera ebyo byonna bwe bigenda mu maaso mu kkooti era abamu ku bantu bagamba nti ebyo byonna bikolebwa baagala kutukiriza etteeka ly'omukulembeze erigambibwa nti abantu tebalina kuweebwa bbeyiru era just bageza okubuzaabuza nti bano basigaleyo mukomera naye nga bageza okugulaba nti tebafuna bbeyiru so kiraga nti bannayuganda bakyanyigirizibwa bannayuganda bakyali mu mbeera embi so simanyi oba ki ekinaddirira wabula tukyagezaako kufollowinga updates zonna zonna embeera nga bweyimiridde wano ku The Buzz UG wekyolina okukola subscribinga in case tonaba kusubscribinga opressing nako kade aka notification osobola okuba ng'ofuna updates zonna zonna wano ku The Buzz UG
baganda baffe abali mu diaspora, big ups, big up tubatumiddeko abali mu Singa, Oman, Dubai, Qatar, Saudi Arabia, chemukola kya amaanyi ddala mwe bali nnyo kubanga mutu following wano ku The Buzz UG.